So kisobokera ddala okubanga abakwetaaga Katonda ngayagala ku positioninga tokyayina budde abantu tebayina budde obwabwe tebabulina n'obwabalala tebabulina bali ku masimu Katonda takyayina gwayogera naye abantu bonna bali awo bawakanya n'okuwakanya wa Bujjingo alimba Mukama yamugambye atya God positioning system yamusanze wa bayogedde batya obeera ku simu kati akugambe ki Mukama yogera n'abo abali ku simu bw'omala weesesenga ekisiru bwe kibeera muntu asangako ebintu nalowooza mwe namuli ku ebyo Segirinya bamusibudde wagendayo mu ddwaliro mwe mumanyi be basibudde mwe mumanyi abalwadde mwe mumanyi be bajjanjabe mwe mumanyi abakoze batya mwe mumanyi abafudde mwe mumanyi be bakubye mwe mumanyi ababadde mwe mumanyi akabenje kejini paka obulamu n'obumaliriza bwotyo God want to establish organized people.